bulamu. Omanyi ne bananga bintu byensi bibuzabuza kali kampi kati akakuuma ali ati. Akakuuma ali ati. Kagamba bino bintu tabiriiko bunene. Osobola beera munene ng'ate omutono yakutegerera. Naye nga Basilayi Queen temwerabira nti obugoye mubujja mu one spot bawayise ku Linda's Boutique wane Mengo yajja okuwa akagoye Wizkid kajja okulako nagamba kujja ku stage. Enamba gy'amufunira ku namba y'essimu 0702990756 Linda's Boutique yeriko. Nze mpoza atanyambaza Emma Chicago bannange obugoye buno bonna bwe mulaba n'ennyamba nenekaanekana mwana mulenzi Emma Chicago ekintu ekyo yakikwata. N'obumanyi. Allo oli program roundabout mpozi ng'ate yatuvudde ewa Wizkid. Bannange omwami Bebe Cool Moses Sali mutumanya mungi nnyo bawazuwena. Omu bw'ati akola keki mu Kampala. Zuwena akukoze ki? Bebe n'ava n'agamba bannange nze nyimbye waya ku nsi ya Mukama. Baby waya. Nyimbye waya ku nsi ya Mukama kuno bantu mwene mubuuka naye nga ne waya teri mu makulu. Nga Justin nali nkakubye bukubika by the way. Tamuli makulu nene mukanyumirwa. Otyo. N'olw'ensonga eyo nvuddeyo nyimbe ku bintu ebyamakulu. Nze mutabani wa Sali. Nze mutabani wa Sali. Nagamba nvuddeyo nyimbe ku byamakulu byebiriwa. Ye TB. Tuberculosis wekiba kiggwedde mu lulyo olunyanyimbe. Ate bade ne press conference olwaleero. Naye nagamba nange kati waya ebale talina makulu ngenda kuyimba ku byamakulu. Ye TB tulina okulwanyisa TB. Bino bimpujja kasepiki kazuwena. Ebyo nedda. Kati kulu nekyo kikyuse. Nagamba bannange kati wenjogera nzamba sadda. Bamwadde do ambassador. Bamuwa simanyi dola ebibeka naye musajja gwe muzzukulu osusiza. Lwaki njogerera Bebe Cool? Musooke mu muwuli omusajja yeyagalidde mu Chiento. Dr. Esiko, you are representing TB, Stop TB Partnership. Stop TB Partnership, a company, runs a TB Monsiona, Stop TB, Jennifer. Nakula nangamba Bebe Cool, tubadde tusaba okwogerako naawe twagala championing TB. Nemubuliza ng'omuyimbi mumpa mmeka. Dr. Yaseka naye mpulira nga nange mutuufu ndabira ddala teri kasente. Nekinyonyola mu manejandula ngamba Bebe ebintu ebisinga byetaaga okuwa amatu decision n'ogikola ng'omaze okuwa amatu. Twasituka ne tugenda mu ofisi ya Dr. Muyomba ono gwe mulaba yanguwa ne mabega wa y'omu ku baana ba Kakamero be tulina abalwadde ba HIV. Era nga Muyomba yalwala TB n'alwana naye. Muyomba tubadde naye yavaayo dda neewaayo public n'abanga ayagala bannayuganda bamanyi obulwadde bwa siriimu n'obulwadde bwa TB. Tulabirira mpola Muyomba tumuzaamu amaanyi alina family. Dokita ne tunyumya Andrew ne tufulumako wabweru katono n'angamba manyi Bebe tukola nnyo ebintu ebiyamba. Lwaki kino tetukikola? Kikwatagana ne gavumenti tuyamba abantu ba Uganda. Meeting ya high level yalimu abakulembeze b'ensi yonna n'abagabi b'essente bannannyinizo. Nensobola okubakuba akalimi nga bwe mumanyi. Kati abakulu ne bampita mu mabbali ne baŋŋamba ebyo by'oyogedde osobola okubikola ne mbagamba nsobola bwe muba munnyambye ne mutabeeramu ono kasikamuguwa abeera mu ministries oba mu zi office. Direct kale ne baŋŋamba gwe lwaki tutusaba ssente nga ggwe osobola okubikola directly. Kwe kuba nti kati tutuuse wano ne mpandika proposal ne bagiyitamu ne bagikkiriza ne baŋŋamba nti twagala kusooka okugezesa omwaka ogusooka. Naye nga kye baasinga okungezesa bambuuza challenge kinze gye ndaba ne mbagamba nti abannayuganda tebalina kye bamanyi ku TB. Bwe nsobola okuyimba waya ekigambo ekitalina kye kitegeeza abantu ne bakiwulira. Then olwo bwe mba nnina TB lwaki tebaawulire ne basirika ne bateekako omukono gw'endagaano aya mwana ne nkwata kyeke ne nninnya endeege enkomawo Uganda.